ye mukulu gobaita Papa Sidi. Papa Sidi vanyu mbade mwebuza ndi Papa Sidi ya bulinawa. Papa Sidi bamuita Hamidu Secheru. Omukulu oyo endongo ajikubira ddala nenga mukusokera ddala. Musajja mutunzi era obo ine ekyambalo kyonna kyoyagala okutunga. Papa Sidi byasinga okuba ate nga ategeera. Era n'okuyingira Lyon Island yayingira ng'omutunzi owa Dr. Jose Chameleone mu mbeera eyo. Nga bw'omanyi nti endongo guli oba muzimu oba ki ekiri mu ndongo. Papa Sidi yalina akayimba akaasooka Chameleone bwe yawulira ng'endongo alina vocals ez'amaanyi amaloboozi nga gawamba. Chameleone n'amuteeka ku ggaali ye n'ayingira Lyon Island n'atandika mpola mpola. Naye nga mu kusookera ddala yajjanga mutunzi omukulu we Papa Sidi era alina ne kampuni ye bagiyita Bakina ye gy'akoleramu okudizayininga n'okutunga. Naye ng'akadde kano abadde abuuze ku Bannayuganda ne beebuuza Papa Sidi yaddawa, Papa Sidi, Papa Sidi yaddawa. Omukulu ono Papa Sidi bwe yava mu Lyon Island nga bafunyemu obutakkaanya ne Chameleone agamba nti okuva mu Lyon Island Chameleone yali atandise okuyingira ebyobufuzi. Wanono we agamba nti Chameleone ono ebintu bye ayinza okuba ate nga endongo eyinza obutatambula bulungi. Kati Papa Sidi kwejja ku Lyon Island n'agamba ye katambuze endongo Chameleone ng'atandise ebyobufuzi mu mbeera eyo. Papa Sidi yatandika okukwatagana omukulu manager Roger okumuyambako okutambuza endongo ye. Ku manager Roger ndo zali bize Papa Sidi endongo netatambula bulungi. Awo nokwe kufuna ekirowoozo n'afuluma eggwanga. Ngawo manyi nti okufuluma eggwanga abantu buli omu okufuluma eggwanga aba n'ebirooto bye n'ebirowoozo bye era bangi okugenda wabeerawo embeera ebatwala. Abamu bagenda lwa nsonga za byabufuzi nga babanoonya, abamu babeeramu n'embeera zaabwe kunoonya kasente. Kati omukulu Papa Sidi bulijjo abeebuuza nti Papa Sidi endongo nga tafulumya ndongo ennyimba kiri kitya. Onako olwajjo yayisizza ku social media ze n'ategeeza nti akooye okwekweka ke kadde akatuufu aveeyo mu lwatu ayogere. N'ategeeza nti Pasita Kayanja ebyaffe obimanyi ku Miracle Center. N'ategeeza nti omukulu Papa Sidi ayingidde gwe bayita omukwano ogw'ekifuula nnenge. Papa Sidi wasobodde okuba ate ng'ategeezezza abawagizi be ku mitimbagano gye gyonna ku social media Instagram yonna yonna gy'oyinza okuba ate ng'oyita n'alangirira mu lwatu mu mbeera eyo. Ono nno si ye muyimbi asookedde ddala, omuyimbi gwe bayita Julie Muteesaasira yavaayo n'asobola okuba ate ng'alangirira naye nti obufumbo yabukoowa neyadda mu bufumbo bw'ekifuula nnenge era n'amanya n'agakyusa ye Julie Birungi. Embeera n'etambula bwetyo. Abayimbi bangi nnyo mu mbeera eyo, baserebu ab'enjawulo babaddeko mu Uganda wano. Bw'owulira omukulu bamuyita Kerekere yagenda bweru naye ali mu nsonga ezo bwe zityo. Kati n'embeera bw'eri abadde beebuuza omuyimbi Papa Sidi yaddawa gy'ali endongo ayimbira ddala n'ebategeezezza ku mbeera ye bw'eri yazze mu mukwano ogw'ekifuula nnenge. Yatukubira obuyimba buno.